high. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true, the world may Musa ne pounds nze nabayisa nga nina ensonga ze njagala tutuule twogeremuko. Musa, ensonga eyakuyisizza emu ku zo eri nti sisita wange Pounds akwagala, alina laavu nnyingi nnyo gy'oli, naye ate bwe ntunuddemuuko okuva emabega wonna wonna emukozesezza ensobi nnyingi, ate nga bwe ntunulamu ndaba ng'ekyamukozesa ensobi endala. Oba oli awo alina n'okukola ekitasaanidde lwa nsonga nti akwagala nnyo. Kati nga nze bwe nalabye nga ndaba kisusse n'ensalawo nkuyite twogere. Ekyamazima ffenna tuli bantu bakulu, ndi muntu mukulu, Musa oli muntu mukulu, Pounds naye muntu mukulu. Nina ensonga tewali kwetiitirira, buli omu akimanyi. Wabaawo okwagala kw'oba olina eri omuntu. Abasajja abami muba n'okwagala gye tuli, naffe abakyala tuba n'okwagala gye muli. Naye ate waliwo weetuuka ng'omuntu gw'oyagala akuyita bw'ati, alemye okuwa obudde, olemye okumutegeera. Kati ensonga sisita wange bwe buzibu bw'ayitamu. N'ensalawo nkuyite twogeremu. Kituufu bw'obeera nga Musa oyagala Pounds, kuba ye already ebibyo biraba nti akola ki? Nti akwagala, akwekubiyeko. Ye ssaawa tumanye, naye amanye Musa ddala kituufu Pounds omwagala. Njagala nzigyawo obuzibu bwonna bwonna obuliwo oba obubaddewo. Osanga bw'anaamanya nti omwagala, agenda kubaako atirisito oba bw'akyusaamuuko ku neeyisa gy'abadde yeeyisaamu, kubanga atuuse n'okuba ng'agobye abaana mu kampani abadde bakola abakozi lwa mukwano gw'alina omungi gy'oli. Musa ndowooza ekintu kyengezaako okukugamba okimanyi era okitegeera. Kuba emyaka gy'olimu kimanyi, omanyi okwagala kye ki. Bwe njogera bwe ntyo. Kati kyekyo kye mbadde nsaba sisita wange omubuulira amazima, abe ng'akimanyi nti omuntu gwe ndi naye, gwe ndiringa naye ddala kituufu, tuli ku same page. Era omunaabeera nga tomwagala nakyaveewo ng'akimanyi nti sikwagala. So Musa kwe kuyita, kyobula nakuyise waka, twogere mu nsonga zino. Thank you so much, my sister Treasure. Musa, buli kimu ekibadde kigenda mu maaso nze naawe, naye nabigambako sisita wange. Nga saagala mukweka kintu na kimu. Saagala kubeera ng'omuntu akukuta. Ne mutuukirira, ne njogera naye, ne mumanyisa ebirowoozo bye nnyina gy'oli. Ate naye saagala kwekwenyakwenya, nga njagala kubeera open gy'ali. Amanye ki ekigenda mu maaso mu bulamu bwange ne mu bulamu bwo. Nya ensonga eno w'ogiyise kijja kunnyamba. So njagala okwebaza mu lw'omuyita tutegeere kiro ebirowoozo bye kusinziira ku ezo ensonga. Neyanziza Treasure okumpita oli awo twogere ku eyo ensonga. Si kibi
lwakuba kale simanyi sijja kugamba nti oba mu kaseera kendimu omanyi ebinsoomooza bingi ng'omuntu. Ensonga ezimu za famire endala zikwata ku nze ng'omuntu, naye era tekindobera kwogera ate kituufu kyenyinza kuwulira eri my boss, mukwano gwange ennyo Pounds. Amazima go gali nti ndi muntu mukulu atayinza gamba nti simanyi kigenda mu maaso, nti oba siraba ndaba nkimanyi nti Pounds anjagala, nkimanyi era n'ensobi ezimu zeezo zomenyekaawo kugoba baana, naye ng'omuntu kituufu Pounds mba kuba wakumwagala singa namwagala dda, naye engeri gye mumpise nti kale tumanye amazima. Manye ebiseera ebisinga obungi amazima abantu abamu tebaagala gawulira, newankubadde oluusi nga gegaba kyekiba ekituufu. Si nti mukyala mubi, Pounds mukyala mulungi nnyo. Pounds alina ekikula ky'omukyala nga nandigambye nti anjaamu, naye nina omukyala ate era naye akimanyi nina omukyala. Ebintu by'okugatta bino tebibadde bintu byange, ge mazima tebibadde bintu byange Pounds. Mu butuufu ononsonyiwa, simanyi bw'ogenda kitwala, naye mbadde nteesa mu bulungi nga bw'oŋŋambye nti twogere mu buntu mu bulungi, tuleme genda mu maaso nze naye mulaavu mu bulungi, n'ensobi bambi, era kireme kuba nga kigenda leetawo ate obuzibu obuki obulala. So Pounds kyekyo mukwano, naye nga si kibi okubeera nti olina omuntu gwewandyagadde obeere nga munno. Kuba ffenna tuli bantu, oba mukazi oba musajja, tekiriiko nti ono yalina osooka okwogera ku nsonga z'omukwano. Tekiri mu bwa halaamu, ne mu byafaayo ebyeddiini mu busiraamu kikkirizibwa mukyala okusaba omusajja gwayagala obufumbo, tekigaana. Naye ndaba nga nze ng'omuntu ekyokugatta ababiri sikisobola. Naye Musa, oli mwami musiraamu. Obusiraamu, eddiini ekkiriza omwami omusiraamu okuba ne akizi nnya. Kale at least bw'obanga wamugambako nga naye akimanyi nti olina omukyala ewaka, nze obanga nze mbadde nsaba at least omufule Aki ey'okubiri. Nanti singa mbadde nkiwulira muli, naye sikiwulira. Musa, tewali kitasoboka. Pounds kyemmanyi bw'oba osobodde n'omutuuza n'omugamba. Tukomaawo. Musa, kinyambye ntegedde endowooza yo n'ebirowoozo byo, kati kandabe kyenzizaako. Kati ndowooza n'owookyaluka otulabyeko. Genda. Treasure, njagala okwebaza okuyita olukuŋŋaana. Badde ngenda kukutwalamu bubi, maybe nkunyigire nga neebuuza oyinza ate okuyita olukuŋŋaana n'oyita n'omusa watongambye ekintu na kimu, naye ludda kinyambye kubanga ntegedde endowooza ze. Omanyi bunaku mbadde ndi awo nga simanyi kikyandowooleza, naye okuva n'olwaleero ntegedde endowooza ze ne kyenzizaako nkimanyi. Sooka olindeko Pounds, nza okuyita Musa naawe tutuule twogere. Badi nakusooka kugamba Pounds, okoze ensobi nnyingi okuva lwe watandika ggwe okwagala Musa. Tokomye ku nsobi ezo z'okoze
abaana obagobye oggyeko ebintu ebimu okitegeera lwalaavu. Kati ze kyembadde njagala Musa ayogere ekimuli ku mutima era tukiwulidde era akyogedde. Ate sooka olindeko tondowoozesa nti nno noono gaaye yajja wano gwe wakwata ssente n'osasula wali omusasula ku lwa Musa. Oyinza okuba ng'oyise meeting yo, yes, I gave you credit. Naye tolina buyinza ate kuddamu kunkwesyoninga ebyesente byaki, tolina buyinza. Kati gwe Musa mundekere kuba kati after all sina kye mwetaaza. Pounds love tekozesa ensobi. Kati ekisooka kya byonna Treasure. Love tekozesa ensobi okusinga ku kyobadde okola. Njagala owuliriza ebigambo byange kuba sigenda kweddamu. Toddangamu kwongeranga nange ng'ompooninga. Mosongo mpooninga ku nsonga ezikwatagana ne Musa. Saagala weerabire nti nno Musa nze namukulaga ate sirika njogera. Musa nze namukulaga. Treasure. Bagenda musabula. Ate wonna batuwegendereza naye bajja kutwaliramu. Manya wa wookoma. Hello, Treasure. Yes. How are you? Okay. Pounds are good. Pounds tannaba kutuuka. Ebya pounds nongo bitadde emabbali. Okimanyi oli mukyala waggonjebwa, oli mukyala, you're the opposite of pounds. Era olumu mbeerawo ne neewuunya oba nnyamwe y'omu. Nno munnange siri waggonjebwa nga gwe bw'okitegeera bw'okirowooza. Siri mukakamu. Naye ekintu ekyo abantu bakimbooza nnyo si gwasoose. Naye kyolina omanya nze ne pounds mwami waffe y'omu. Lwa nsonga oli mukakamu ebinyuma era mbeerawo ne ŋŋamba omwami eyakutwala alina okuba nga yeesiimye kuba yatwala omukyala omukakamu ow'eggonjebwa awa emirembe. Kwegamba you're the opposite of pounds. Ate ebyo abasajja bitwagala. Omunange sirina musajja. Siri mufumbo. Toli mufumbo. Kyogamba akadinisa bulijjo kaggule ti omuntu yenna bw'ateekamu ebiwandiiko bye asobola okufuna omukisa ogw'okwetwalira. Oba oli awo bw'abeera nga zze alina ebisaanizo nze nazo byenjagala. Anti kyebaleko? Kale nnyabo, yebaleko nnyabo. Yenze Shakila. Mbadde njagalako ku manager Musa. Manager Musa abadde akusuubira? No, neewe omugamba amanya gange ajja kuntegeera. Okay. Kamukubireko. Manager Musa. Waliwo wano omukyala akwetaaga angambye nti ye Shakila. Kitegeeza mukama wange mugambanga n'ayitawo buyisi. Kale ssebo. Madamu agambye nti ogende. Ofisi yo gimanyi? Ngimanyi nnyo. Thank you, dear. You're Engeri yange muneebo gye mbadde sikusuubira mu bigambo bwe bityo. Olimba. Agata ate nno n'ebisingako awo ogenda bba obifuna. Hello. Sense okulaba mukwano. Muwala. Anko. Bannange. Anko ng'asanyusa okulaba. Nange okulabako. Banga ddene. Wambulako. Owaayi nga mwendi. Bane anko kyogamba wakomerawo ddala kati. Banga liweze nno nga nkomye era kati mwendi. Emirimu gikakalabye. Awo kirungi. Amiina. Anti gyebaleko. Kale nnyabo naawe gyewala. Kale dya. Kuyambye tutya? Mbadde njagala kuko anko Musa. Musa waali. Okay. Mbadde mwetaagamuko. Ngenda kulagira office ye weeri.
Ofisi, eno si ewa ofisi. Nedda nnyo. Ofisi twafunamuko enkyukakyukamuko katono. Nafuna ofisi empya. Naye ogenda kufuluma mu lukuubo. Tunule ku mukono ogwa ddyo. Ofisi yawe eri. Watuula nenga mwali. Okay. Nensi. Anko, tugenda kudda mukamala okulaba Musa. Kale nange kasita nkyalimu tujja kwongera tulabagana. Wanje? Ono omukyala omumanyi? Oyo muwala wange. Alina oluganda ku Musa? Tewaliwo oluganda lwonna. Yes, just nkolagana ng'ey'abantu ababiri nga tewaliwo oluganda lwonna paasi ensobola okugamba. Okay. Ate manyi balina bwe beeyita. Tewaliwo connection yonna. Okay. Tewali buzibu. Ndowooza. Kyalina kyakyo ngamba? Kanjira nina pounds ndowooza naatera otuuka kanjira mulindako kuba nina bye njagala okwogera naye. Anaatera otuuka nange kambeeko bye mmalirira mu ofisi yange ku desiki yange bulungi then tujja kuddamu twogera. Okay, bye. Daisy, mbadde nina kye njagala okubuuza. Olinayo buloka we mataka abagula amataka abo gw'omanyi? Abo bangi babuloka abatunda n'okugula amataka bayitirivu. Ekitegeeza obudde bwonna bwe tumwetagira tusobola omufuna. Nakati ne bw'ogamba tusobola omufuna naye ekyewuunyisa bagenda kugula kiki ky'otunda kyona. Olaba ninayo ettaka Nelson lye yangulira kati mbadde nina ekirowoozo nga ndaba siina ssente zigenda dizimbamu. Ngamba lwaki siritunda ettaka lino nenfuna aka bizinesi kenkolamu at least nenfuna omuntu akatuulamu wemba nze siina budde bugenda katuulamu. Nelson yakugulira ettaka. Anyway, oli yali kazino. So, bw'aba yakugulira ettaka kirungi. Naye nze mbadde ndowooza ettaka eryo wandibadde oligambako Musa. N'oligambako mukama wange. Osanga ate yasobola okuwa ddiiru esinga kaawo. Okitegere. Osanga yasobola okugamba engeri ye gy'alina ssente ne muzimbamu ennyumba. Ate wuuyo okola bukubirira okulaba ng'okomyawo omutima gwe. Nze ndowooza wandimugambyeko. Olaba mbadde saagala kudda mu stories ate Nelson yangulira ettaka mbadde nyina bye saagala kuzzaamu kuba Musa ayiza okumbuuza ebintu ebingi. But you don't have to tell him it's about Nelson who gave you the land. Osobola omugamba, hey, baaga mwagabana ewammwe naawe n'ofuna omugabo gw'ogwo gw'oyagala okujja ate mu budeveloping kubanga ozza mutima gwe. Ako nti bayinza okukola. Naye namunange Daisy oli waakulaba takulowooleza bintu by'ovaamu sebo oli mukazi alina amagezi. Kale mbadde ekyo sinaba kukirowoozaako naye sebo oli mukazi w'amaanyi. Abange tutuuseeyo ddi eyo kwegamba oli bwantumya alabira ddala ekikazi ekiryawo kitalina magezi. Si we ngambye naawe Daisy. Oba kwiki abatalina magezi otwala Daisy? Si we ngambye naye just oli waakulaba bw'ati tasobola agamba nti no ebintu eby'amakulu ebikuvaamu nti. Madam Nisha obula mmanyiddwa. Where the stars collide, looked high as great could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true.